mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle nze sega wa morishi omubaka lumu aina ebago oliyatembeta onono nonga gamanti leader opposition aina kubanga alondebwa bulondebwa ne wankubadde yebuzaako kubanji abali mu opposition ebamugamba ekyo kyotugamba ffe tukiwagira mu mbeera bwekyo ono yasigala ekintu kye akitembeeta kati loopu yennyini avuddeyo n'atangaza ku nsonga ezo n'agamba nti akakiiko ka Legal and Parliamentary Affairs Committee kasazeewo okutuula olunaku olw'enkya naye tebamutegeezezaako era talina ky'amanyi amawulire yagafunidde mu nkuubo agamba nti ebiteeso bingi nnyo ebizze bireetebwa ku fulo ya paalamenti ne bigobwa oba ne bisuulibwa mu kasero naye ate kineno yeewuunya okuba nti okuva ono bwe yakyanjula eggulu ate bakiyisawo speedy okutuuka wano wekiri bingi byayogedde kamukuteereyo weewulirireko so bwe bunafuusi bwe bulimba obwo kubairanga bwe ngambye nti yalimba bannayuganda kuba nakuwafera bwe yagamba nti kakati nedda eteeka lyange lino lyendeeta terikwata just ku lead of opposition twagala nti deputy speaker naye alondebwe ng'ava mu opposition akaluka bakaba kawedde anaabira namba bbiri atule mu parliament nga lead of opposition n'ebirala ne bw'osoma bill ye tebiri mu bill yo yonna yonna ekwata ku lead of opposition so yawuddisa abantu kubanga banne abamutuma okukola ekintu kino target yaabwe yali Ssenyonyi naye nga bwe ŋŋambye nti nze sijja kusirika Freddy Kasavu ononono mutabani w'omugenzi Evelyn Lagu kati ebbanga eriyise emabega abadde muli rehabilitation center era nga munnange agenda maaso n'okubeera nga struggling okulaba nga bamutebenkeza obwongo ave mukozesa ebiragalagala okuva maama we yava mulamu bw'ensi omwana ono teyasigala kyekimu ate saawa zineno bwe twogerera amawulire agaliwo ewaka maama we yaleka ekitundu ekimu basenzeewo saidi eno gye basenze yewali oluzzi ate era n'ettanka mu kwogera kwe balaga nti maama we weyaviira mu bulamu bw'ensi teyaleka bbanja nalimu ettaka lino eno lirye ne gundi ennyumba yazimbibwako naye ye kati beewuunya okuba nti omuntu avaayo n'agamba nti awano bawe n'atuuka n'okusendawo so mu mbeera bwetu newankubadde ategeezezza nti akyalina eddagala lyaliko okusobola banga ate yaddala bulungi naye kino kyabakubye wala so mu mbeera bwetyo abeebuuza eyasenze waneeno ayagala ki kuba bakitegeddeko nti ono y'omu kuba property masters asaidize eyo ebuloba kuba amaka gali bujuuko kati bwe tweyongerayo Rwasa Emmanuel ononono waliwo akatambi akasaasaanye ku mikutu migatta abantu nga kalaga Rwasa n'omuwala omu nga bagenda maaso n'okuba nga bazina mu mbeera bwetyo Rwasa baranzo kimuteekako ne bagamba ono alabika ye mukazi w'omupya era ekyo kye yeegaanye oluvannyuma lw'okuvaayo n'atangaaza agamba nze abakyala sikyabagenda nnyo bandiridde ezange era ze baliddeko bamala lisiti ye okuli Vanessa okuli ono Angel okuli n'abalala nga mubategedde agamba seongerako ze batutte zimala era siina n'ekimu kyengenda kubongera mmwe abalowooza nti oyo yabadde mukazi siwe kiri oyo muwala simumanyi na linnya naye olw'okuba nti tuyina firimu emu ffenna mwe tuzannya twabadde ne siini nga tuyina okuzannya nga tuzina so mu mbeera bwetyo we lwamaliriza okuzina mu siini eyo tetumanyi lwaki akatambi kateereddwa kuba ne firimu tennaba kubeera nga efuluma Rwasa bwatyo yasobodde okubeera nga annyonnyola agamba nze munnaye kati nafuuka mwavu sente zanzigwako n'abakazi ne bagenda era temusuubira nti mangu ddala nnyinza okuzzaawo omukazi Ragadi alabudde agambye nti
omuyimbi omulala anaddamu okunjiikiriza ajja kulaba akanvaamu. Ono entabwe evudde okuba nti olunaku lwe yateekateeka ekivulu kye okubaayo nga Januwali 24 ate mbu yeekanga nga n'omuyimbi King Saha alangiridde nti Januwali 24/2025 ngenda kubeerayo n'ekivulu. Kati agamba ye yali yasasula venue era ng'ekivulu kyali kyakubeerawo ku Serena Hotel ate ekyammala enviiri ku mutwe gwe okulaba nti ate waliwo n'omuyimbi omulala agamba nange ngenda Lugogo. So mu mbeera bw'etyo nakkakkana n'agamba kale ekivulu kyange kankyongereyo era n'akiteeka ku lunaku nga 25 enkeera n'agamba kati olwo londulonze ndabayo omulala najja n'agamba nti naye ayinayo ekivulu nga 25 ngeza ne mmulaba kuba oli mwesonyiye bw'abanga yanjiikiriza mwesonyiye era n'agamba nti kino eno trendi ezzeewo okuba nti abantu beeteekako ebivulu kigenda kwongera okwonoona music industry kuba kati Gravity bw'abanga ayinayo ekivulu ne Mickey Wine Spice nga ayinayo ekivulu ne Catherine Kusasira Acidic Vocals yayinayo ekivulu ne Mudra bwebanga eyo trend egenda kwonoona industry kati nze nfunye olunaku olwange era ndulangiridde ogeza n'ojja n'ogamba nti nawe ayinayo ekivulu ojja kulaba akanambaamu. So mu mbeera bw'etyo ne kibeera confirmed nti ekivulu kyalagadi akiteeseteese nga kyakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 25 Januwali. Cindy ali mu kulaajana agamba nti baakinga chano ye era ne bagibuzaawo. Mu mbeera bw'etyo ono agamba nti abaagenda maaso n'okubeera nga babba chano ye ya YouTube abaakozesa email ye era bano ne batandika okukyusakyusa ebintu era nti ye ne management bakyagoba kweyo ensonga balabo bafuba okulaba nga chano ye emuddizibwa ne waaka byonna ebiriko bisobole okubeera nga bimuddira kale byebyo nze Ssegawa Mulisha.